ايو اسنانو مسورتي المؤمنون يا تشكومي كومي نتان او اتش تي والله يا جامدي افا حسبتم اباغي مو ابانتو مسوبيرا مروزا انما خلقناكم عبثا دي الله سبحانه وتعالى يا باتوندا مبيري وبيزي كونسي مريه منيوي مياغاري مويبكي مواسي مريمي وانكم الينا لا ترجعون ngate mulina nsonga gye mugenda koma weri Allah muberenga mujinyonyolera mwajiwangala mutya mubulamu bwe dunia. Allah yatonda omuntu lighayatin azima wali hikmatin samia wali hadafin azim. Allah yatonda omuntu nekigendererwa ekinene ekinene kigendererwa ki kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. من استجاب فهو السعيد. اريا نكرو مرموغو اويو يا جند وكد ما صغى الله. ابيرينغا وانغود ابيرينغا وني ابيرينغا لي سيف ابيرينغا يسيم اريا نكرو انسونغيو kusinza Allah. Aliyesuulirayo gwannaggamba n'atafaayo azuukuka ku makya n'anaaba mu maaso n'ayambala n'anywa akacyayi n'ayingira ekibuga n'akola ne buwungeera n'akomawo nga mwebyo ebimufudde bize okuva obudde bwe bwakedde okutuusa lwakomyewo ewaka temubadde mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Kuvunnama, kutama, kwenenya, kujjukira Allah, kusiriikirira ku nsalo ze, yeekakase abaffe empagala gy'awangala mu ntuufu, bizinesi gy'akola yeyo Allah gy'ayagala akole, empagala gy'awangalamu yeyo Allah gy'ayagala awangale. Obulamu bwe tabufuuza kuwulira ddala ddala ndi muddu oba nafuuka mawali semputtu kyetwala ateefiirayo. Munnange bw'obeera nga bwotyo bw'ofaanana yanguwa wedduukirire. Allah akubuuza ekibuuzo, afa hasibitum annama khalaqnakum abatha, musuubira Allah yabatonda butonzi n'abateekawo nagalaale, temuliiko mateeka gabafuga, temuliiko Allah byabagaana bimuteekeddwa kubeeranga mufuba obutabibuuka. Allah byabalagira nga muteekeddwa okufuba mubiteeke mu nkola, musuubira nti bitambula bwe bityo. Fataala Allahu lmaliku lhaq, Allah tabatonda nko kubeera bwe mutyo. Allah wakitiibwa, yabatonda n'ensonga n'agibabuulira. Aya netulaga nti agenda okudda mu maaso ga Allah nga yeeragajjalira, ng'omulamwa guno tagubaddeeko, ye ng'ali ku birala ajja kuba asiraanye. Walhamdulillahi rabbil alamin.